Abaana totuno feba new Bizonto totuno mama totuno feba new Bizonto kona ko dance kona mu feba new Bizonto jaja nyenyawo nyenyamu feba new Bizonto we bale jaja we bale feba new Bizonto nyenyaku headi nyenyaku feba new Bizonto tutuna bange tutuno feba new Bizonto tuyaka bange tuyaka feba new Bizonto ojunia nawe nyenyamu feba new Bizonto bigula bambi bigula feba new Bizonto wakava mchali nyenyamu feba new Bizonto tutuno mama tutuno feba new Bizonto nyenyaku dansi nyenyamu feba new Bizonto nyenyaku dansi nyenyaku feba new Bizonto bukabukawo bukamu feba new Bizonto mama bukabukawo bukamu feba new Bizonto tubaliriza kukitundu kyalina ku olwaleero kino kitundu kyennyini sabule kitaliko kugamba tuli ba New Bizonto nga bwe mutwaba tuli bwabasatu tweyagala tetulina tabu yonna YouTube channel yaffe eyitibwa New Bizonto gendayo waka gyali ne Facebook page yaffe eyitibwa New Bizonto comedy gendayo tojja kwejjusa waka agenda kusigala nga waaliwo kana kaleero kakano tukaleese wiiki ebadde etya biki ebibadde mu wiiki tubiina wano olwaleero gwetega kututeeka ku kadata obigulire omwami Jjemba munnakyalo Jjemba Yetisse wiiki Jjemba afuuse ekirala yali asoma obubaka bw'abafudde ku kyalo kati ali mu kibuga yeetalanga kalooli Jjemba ashanana Jjemba anyirira yali owa kikuusikuusi kati ayaka ssebo asiba mu sawuna wuyo mu kasino uli ku Freedom City Jjemba ali mu kujooga amazzi g'enkere ge yali anywa luli n'amala aganywako kati alwala kolera yafuuse muwuufu omugezi w'ekibuga n'ebyokusoma obubaka alabika yabyerabira kati asiiba ku nkoko takyamanyi balugu eno bw'alya fiisi yeerabira ensugga akubeere kwambala ayambala kiroodi kugambye n'okwana akwana kirasi ssebo omutaka Jjemba twamulabyeko ssebo ng'ali ku Freedom City agenze kujooga ssebo nno yafunye ekiwala ekirungi ne balumba sawuna omukulu ayoteko baabo bawalampye amadaala waggulu baabo mu dressing room bakyusa ngoye basseemu ezoota bagende bajooge omanyi mu sawuna bw'oba ogenda kwota ojjamu engoye zonna oleme zitobya olw'entuuyo ennyingi ekuvaamu mu mubiri kati omwami Jjemba yeeyambula engoye naye n'alekamu akalega ensolima omuwala ogwayambadde ne Jjemba ayambadde balumba esawuna boote ku kaliro nga tebannayingira munda mu sawuna basooka kutuula ku butebe ebweru emboozi n'egwa amakerenda nga Jjemba yanyumya emboozi bwe yanyuma Jjemba n'ayawuza amagulu bw'ati ne tulaba amawano omwami Jjemba mu kukyusa engoye yalekako kali akabikka ensolima era ke kamuyamba obutalaba nsolima ye naye ssebo nno buli eyalabye akatambi kamwami Jjemba ng'alengejja ati yamutenze bubwe Jjemba oli musajja ebintu bye twalabye bibalirwamu kilo 14 obanga 17 awo tebisukka 2 wabula eyakulabisa mu buvubuka bwo olabika wali muka wawojja ebintu ssebo wayize n'okwana Jjemba osobera abantu b'ekitimbwa gye bazaala Jjemba tubategeeza mwenna nti Jjemba yakyuka eyalina enkyakya kati takyalina eyali ow'empale emu olunaku akyusa 4 eyalina kamapeesa kati wa smartphone olaba ne serefi azeekuba kati mpozi ekyandaweya kyekikyabulamuko naye tetwalabye ng'ali ne zanero owadda fayino kyano ajja kugula ku bokisa abantu b'ekitimbwa tubakakasa bulungi nnyo omwami Jjemba akomawo gwa kusatu mufuneeyo omulala anaabasomera obubaka kubanga Jjemba kati kirasi ndala mwe abalina emikolo embaga n'okwanjula mwe muba munoonya Jjemba abafiiriddwa nedda kati kyetubuuza omwami Jjemba omukyala mu kyalo okyamuwulizaako oba wasuulawo n'ofuna embooka empya omanyi basire queen tebeetereza owe ate batabbu nnyo balina sitayiro nnyingi nnyo kati beegendereze bo babala ssente zokka bwe kanaggwaawo toliddamu balamako byokyakaddeko bimala girodde mu kyalo kampala ono gw'olaba si mwangu yadde leero gw'oliko enkya wali wajja abantu abo b'olaba abakuwa ku busente bwe bunaavaawo ojja kutya Kampala tunagenda owulira nti omwami Jjemba yali omwatiikirivu ennyo ku social media poliisi emukutte mu kikwekweto kyekoze onooza ne bypaasi mu banyakula amasimu kati okwewala ebyo girodde mu kyalo okalatule enkaŋŋayo basire kwini baveeko wabula bw'oba ogenda yitira waneeno tukuweeyo bokisaazi eziri ku mulembe kubanga amazima Jjemba wawemudde kulisi kunakuwemula Jjemba watukunamidde naye ffe tukusonyiye omulundi ogusoose kyokka bw'onoddamu otukunamira ssebo tujja kukukolako ng'amateeka bwe galagira balikubuuza bye wakola mu nsi bamalayika bakuli
bakulindiridde mwami Jjemba bali kubuuza bye wakola mu nsi bamalayika bakulindiridde owalaga ensolima bali kubuuza bye wakola mu nsi bamalayika bakulindiridde bali kubuuza bye wakola mu nsi bamalayika bakulindiridde era mu wiiki eno mubaddemu omukolo ogw'okujjukira amenulaga NRA era ebyo byabwe abo abalwana ffe tebitukwatako kuba tetwalwana ne bw'osanga abalwana n'obabuuza ensonga tibassebo lwaki mwalwana nabo tebazijjukira kitegeeza bulungi nti okwenunula okwo kwaba abalwana ate abatono ennyo bw'olaba abaliwo kubaali mu nsiko nga b'amaanyi nnyo tebasukka bataano kyokka abalwana nga bali eyo mu byalo bo bangi ddala bakaaba bukaabi sente ze mwakozesezza okutegeka omukolo guno ogw'ekkololo singa ze mukwata ne mugabira bannammwe be mwalwana nabo bali eyo bakaaba mwe muli eyo mujooga kati ebyo tubiveeko kuba tebitukwatako ne be mwalwanirira baafa baggwawo dda era temwewaana nti mwalwanirira ffe nedda bagundi bali baafa dda n'ekigambo twalwana tukooyo kiwulira gwate buli kaseera ffe twalwana nnyo si ffe twabatuma nti mugende mulwane mwagenda ku lwammwe nga mulina bye mwagala era ndowooza mwabifuna kati mukkakane bakulu kali katusabe mutuyambe buyambi mufune nno omutemwa gwonna gwe mwagala tugusonde tugubawe mukomyawo ejjoogo gwate buli kiseera twalwana tutubuulire omuwendo gwa ssente tuzisonde tuzibawe naye ebyo bitwalwana tukooyo biwulira omwami Mutebile eyali gavana waffe omubiri gwe bambi gwatuusa mu Uganda yafiira mu Kenya teyafiira wano era ku Sande tugenda muziika ku mukolo guno tujja kubaayo era buli ekiribaawo mujja kiraba live wabula bajeti y'okuziika Mutebile yatukanze nnyo twatiddemu bannange just ebyokulya miliyoni 2.4 oba okulya ki bannange ndowooza bakufumba golodi obusera jasiti miliyoni 5 abantu 3 bokka be balina okgenda ku mukolo buli agenda oziika avaayo agaggawadde babula baabeeye Uganda ali akati oli wabanga abadde gavana wa banka oyagala abenga kyobe wekasanda era kati tekisoboka muno mwewuunya